Yitawo emmanga nzina ngaziwa kila muntu. Bewa bewa kila muntu wakidomino bikule bina yitawo emmanga bebitompeza nzina ngaziwa pewa pewa kila muntu bakidomino. Kabaka w'aba tewabula katuuso mukekeera bw'atandika okusenga omutale ebiddira biba bya mangu ddulu. Bannange, ke kadde kennyini nnyini Nabwiso yatandika okubuuliza abagulaba nti nno yemwe mutandise okuvaamu ddingo okutandika okutinkuula ensoboyo. Kobbo. Ne bamwanuka ne bamugamba nti gwali mudido ogwaniiguusa Kawenkene n'atandika okujja ng'akuba Ssemukiti mu ngalabi. Ebyaddira byali byakuwuzuuma kawuzuumo n'atandika okubuuza embuga. Bannange, Kajabaga bwe yabuuza Abateregga baaviramu kuvaamu lugongo. Naffe tutuno tutandise okusoggola ensonga bwe tunaviira wano nga mutandise okuvaamu obutyobotyobwo. Ensonga ziizino Tasikamalutira ng'azituleetedde abagambye nti nno ekigenda mu maaso mu Uganda ye muyimbi Cindy Sanyu Sindaleera mu lutalo lwabwe ne mwana muwala Shiba luno lwakuvaamu entyobotyobo. Tekiibe ng'okusanga Kasebaga ng'atandise okuvaamu akawengewenge ebinaddirira Lubaale ng'akuba ekiwenge. Bannange, omutuutuli bwe gutandika okweyoleka ng'omanya ebyoya bitandise okuvaamu oluwanga. Ebinaddirira binaaba byakutenda kaguluba ng'anaatandise okutenda abatenda okutendeka oluwongo byonna biriba byakasaayiriro. Kale no naffe katulinnye obukerokero mpolampola twolekere ebunegezo. We tunaaviirawo nga tulinnye ku nkumbaali ng'akanegeza atandise okunegeza katugenze ebunegezo.